Ndiyo ku mikwano gyange muli mutya mikwano ngalamusiza nyere Yesu Kristo omulokozi waffe amiina mikwano nzize njagala mbawe ebitabo n'essula mu Bayibuli kumanya ekigambo kumanya ekigambo kino mujja kulamu ebintu tujja kwogerako ebikwata ku kugaba oba okuweereza okuba okuwa omuntu okukwatako okuyamba oba okuyambagana okukwata ku abegadanga nga si bafumbo bintu ng'ebyo tokulabamu ab'empisa embi tokulabamu okugondera amateeka tokulabamu okunywa ebiragalagala mubimanyi ebintu ng'enjaga amafuta g'ennyonyi abadde ebintu bimanyi bingi abantu bakozesa byemumanyi so ndagamba nyonyole kyoto muno wadde mu kiroto muno nadde ndi awo mukwange najja mukwange n'omuyita Higiro Edward najja n'agamba nti junior gyebale muko nyugala gyendi ssebo gyebaliko nagamba ndaba emotoka wali ng'epakinze wali wabweru nagamba kankyamu nkubuuzeeko wandudde nga sikulaba nemugamba webali nnyo muko nasanyuse nnyo nagamba najja munda busoote mu supermarket nambuuza ate bano baanaddemu ne girlfriend wange mukyala ngenda okuwasa amwaddemu nemikwano gyabawala katonda bategeeza bagulira nagamba ate bano baani nemugamba ono mukyala wange nemubanjulira mukyala nebuuza muko wange mwebuuze abali ba ku mikwano gye nagamba bujja oyina nokyawa genda okuwasa nagamba nagamba naye mbadde nga kyakijye mu butongole nga tuusiza akaseera ako kennyini nagamba nsanyuse nnyo nagamba nejje lwaki bujja totugamba nemugamba jongenda bagamba naye nakikuuma ekijaki kyali kyakyama naye nganja bagamba erakuba nga muno kimanya nagamba omanyi junior wanyamba nnyo mu kufuna mukyala wange ono gwe nina muganda wo sister wo Judith Rukundo era nengamba neyama nengamba jakubeerangawo paka sijja kuba nkoko obuyi nti ndekeraawo naye kiwankolera saakyerabira so nibi nebitukisa zino byoguze byogulira no mukyala wo nemikwano gye musasule mumpe bill musasule male ngende nagamba ate sisaaga okimanyi nebagula nebagula nemala nemuwa nasasula nagamba bali nyo muko webalira eddala nagamba nekirala njakubakama nagamba gezaako leye ngaofuna omugabo ogwo nemugamba mukotegeeza nagamba toli mwana muto wankati ogambye wakuze gezaako labe ngaofuna omugabo ogwo yangamba ekintu kino nemugamba ok nemugamba muko tujja kwogera nja kunyonya ku nsonga eyo kyoto kino ekikomaawo kyoto kino mu kusooka kino njagamba we ekisooka ku kugaba nti azze nampa nagamba nti era naye yama nasasula ebintu ebyo ekyo kirungi era tukitwala nya Yesu Kristo omulokozi waffe nti okugaba tusooka kulabira katonda waffe kennyini mu Yokaana sura 3:16 njagina mulusome for God so loved the world that he gave his only son and that whoever believes in him should not perish but have everlasting life ndi Yesu yagala nnyo ensi era n'awaayo omwana w'omu yekka nti oyo naye namukkiriza tajja kusaanawo wabula ajja kufuna obulamu olutagwawo kisinziira nti okugaba mwoyo gwa bwakatonda era mwoyo tunagenda mu maaso nagwo si bwe kiri temukwegaana ogwo omwoyo okugaba nti okugaba era okutegeeza bingi kamu kaboneko okwagalana kaboneko okukolagana era mukola nga bintu nga bino kama tugamba mukola nga bintu nga bino munalaga nti muli baana bange oba muli batume bange oba muli ndiga zange bingi mukola nga bintu nga bino ng'okugaba ekirala tujja kukolamu ekintu ekigamba nti tujja kukolamu ekyaddemu ekikwata ku kwegadanga nga temuli bafumbo kati ng'ekintu kyadda ngamba ekintu ekyo nti yadde nasubiza omukubira essimu nti nsobola munyonyola mugambe mugabe mukoki nedda munaye munyonyole mugabe lwaki kigenda kikola baba nga wala abantu bakikola era bakikola kuva mu nsobi so nemanya nti eri abantu nga bano eri abantu kale lwabwa bulijjo bakunuulira ekirooto kuba no mugambe batuwaga nti wali abaikola nti abagamba n'abaana baabwe nti omuwala oyo tomulwisa kuba abamugamba n'abaana bammwe mufunisa olubuto imagine mufunisa olubuto mtu yabitalidde byabwerere ebintu ng'ebyo
tumanyi kyosiga ekyo kirina kyemusiga mu baana kikolwa sitya bwa Katonda, tekikkirizibwa. Kitegeera nti ekyoba kita fornication mu Luzungu, okwegadangadala ntamuno bwafumbwa. So Bible kyogerako ti mujagenda musomi wano 1 Corinthians chapter 7 verse 2 goma agamba wano nti n'olwensonga eyo ewekemebwa mu n'ebintu ebyokwegatta omwami yenna alina okuba n'omukyala we, alina okuba n'omukyala we, ate n'omukyala olina okuba n'omwami wo. 1 Corinthians chapter 7 verse 2 mukitegeera? So mukitegedde ndowooza nti mulina kulinda n'okuba n'omukyala wo, era lwa tugamba nti kikolwa ekyo ky'okwegatta kikolwa ky'abafumbo. Bw'obadde okikola nga toli mufumbo, bambi lekera awo, era kireke. Kikolwa ky'abafumbo. Amiina. Ekirala ekyoto ekyokubiri mwabaddemu nti nadi ndi awo ntambula nsanga bakuta omusajja, basikuta omusajja ne bamunyumiriza, bamugamba twako kyoyogera, olina omusabadde akukosa ebiragalagala, kukusenjaga amafuta g'ennyonyi, bintu bingi byakukusa mairungi, sigala, tina, mwenge. Bamugamba ziyimirira awo, bamukutte nga mutufu, bamukutte nga 22, n'awanika emikono n'abagamba mpanise anzikiriza. Ndi mukuwanika nebagenda mumukwata bamusiba, bamaze omusiba mutufu nga era bamukutte bamateeka. Abakudde omukyala omusirikale mukyewuunya. Omukyala omusirikale n'agamba katusoze n'okumuswaza, abantu baali baliwo nga balaba. Kale omusirikale naye n'amusumulula, namusumulula omusipi, n'asumulula empale ye, munda teyaddemu na kintu kyonna kyonna, n'egwa wansi. Ebintu ebitundu by'ekyama n'abiraga abantu bonna bonna. Kikola ng'ekyo tukisazeemu ne Yesu Kristo omulokozi waffe. N'ebintu ebyo bikolebwa mu nsi ezimu tubiraba. Tulaba abantu babikola, ekitunga ekyo si kikola kya kukkiriza, si kikola kyekintu kirina kukolebwa. Lwaki omuntu mukutte? Mukama agamba nti okuwolera eggwanga ebyonna byonna tubimulekere. Si byaffe, nedda bibye tubimulekere, najyo byekolerako. Nsobola kyagamba nti mubinkwase. Kano omuntu omukola ekitunga ekyo obanga agamba nti oba omusalidde omusango. Ntiola ndi byokugamba nti okukola ki okubonereza, nzisikirizwa kubonereza muntu. Jako kanuga omwana wange kwayo tata wenzi tata wo kunsinzikiza omubonereza omukuba mbamu. Era manyi jabaza mu Yesu Kristo omulokozi waffe jabafuna, era n'abalongo nsubira obafuna mu Yesu Kristo omulokozi waffe. Ekuba ndi mutabani wa kato, ndi yafa mugenzi kato amule mirembe 2:10. So abalongo bo jabafuna. So omwana kusikiriza omugonjwa naye kati ebintu by'okugonjwa mutu bikwatagana n'amateeka, mubirekere amateeka kama bakkiriza abo amateeka bakkirizibwa okugonjwa. Kiwekiri naye kati nga gwe omuntu tokkirizibwa. Ekirala muntu anasalibwa musango kiringa okukwata omuntu nemukuba nemukola nemukuba yali mutwala musiba olwedde mumusalidde omusango. Kama agamba olwedde omuntu oba omusalidde omusango kiringa okukola ekintu n'oyagala olangirire nti bakwebaze. Kama gamba nti kola ekintu gwe mukyama gwe kikole tolangirira nti bwekola ekikola. Kama gamba nti bwekikola kyekyeza nti osasuddwa, tukira wala omusasula eri asembayo wala okola ekintu omuntu natakusasula natakubaza nakwebaza nti webale tofaayo. Aba mugamba nze navaayo ku bantu tebasiima ebyo tubisuubira. Bwekola ky'olina okukola gyali alaba ajja kusiima. Ekirala twalabyemu tukwata kukusa ebiragalagala, njagamba essuula ekwata kukusa ebiragalagala. Nja kulaba ekigamba nti mwe temumanyi nti omubiri gyammwe omubiri wammwe mwoyo gwa Katonda omutukuvu, era omutukuvu ali mummwe okuva eri Katonda, temuli mwekka, era mwagulibwa muwendo, era muyimbise Katonda ne mubiri gyammwe. Amiina. Kyo kibagamba bana ebikola byonna byokola, ebyokugamba simanya kunywa ebiragalagala, simanya kunywa mwenge, simanya okwegadanga toli mufumbo, simanya abaami bafumbo okugenda mwegadanga
nkyo kibagamba buli bwofaayo ennyo okugamba nti okusoma obiri gwo neweerabira omwoyo owedde gw'osaanyiwo owedde sibasalira musango nembaga temu yakuwulira tokibagamba ekyangu nyo kikino bakkiriza bakkiriza katitula mukimanyi ye tali bakkiriza kimanyi mujja kukkiriza liisa nnyo omwoyo omwoyo gujja kukuuma omubiri omubiri gukuume gujja kukuuma omwoyo bifaanagana naye bya njawulo liisa nnyo omubiri omubiri gujja kukuuma omwoyo liisa nnyo omwoyo omwoyo gujja kukuuma omubiri omubiri gukuume omubiri gukuume gulabirire gujja kukuuma era omwoyo omubiri gukuuma gukuuma ate omwoyo gwo uliise gukuume abamubikula bwe muti ekitonde ekijja kwentambulira amwerabira nti gamba kati guno mubiri si gwamaanyi kati lwaki ateekati mukama era atwala mwoyo ye ne kuno omwoyo njokumugulisa ennyo nze lwaki kugamba nti katugere tubbe katugere tusimatwegata n'abakyala babiri okuba nti gukubanjiza onyagala ogukkuse eno omwoyo ogutta bajja kukubira eyo bajja kutta ate bakutta jjukira bakuttidde bintu modulo modulo muganda wange sisalira musango munnaaye nenze gamba nyusinza ku kigambo muganda wange obanga esaanyizaawo ku nsi ate nga neeri munnaaye bintu jja kuba bya lutalo katulinde ebineeto jagamba nti kusalidde omusango naye liisa omwoyo omwoyo gujja kuuma omubiri wona liisa omwoyo tujja kugenda bakyala babendi tujja genda kunywa mingi okutamira bakkubira eyo tujja genda kubba bakuttira eyo bakkubira eyo bakyeza omwoyo omubiri ogukuumye mukakodyo nti oliisiza omwoyo omwoyo gugamba nti toyenda tojja kwenda bakkubira basajja babendi kyekyo lwekyo nzija okwogerako Amon Junior kundo Facebook kulanga namagaraga ni Facebook Kisuku Uganda tumanyi mu Facebook za Facebook accounts Twitter at Amon Junior Instagram Amon Junior 15 1987 walo Facebook page God Our Heaven in Jesus name Amen Raj page walo YouTube account Love Amon Junior over Amon Junior Rukundo mugendeyo subscribing video zikabili kabala telefona tamze kigambo kya Mukama Katonda Yesu Kristo mwokozi waffe Amen ekirala atana kiza Yesu Kristo mulokozi wo olinda ki atana kubatizibwa amugamba nabatizibwa nti ali mwana amugamba asirye mwononyi amugamba lwaki mpapa amugamba nti alina obudde bambi nze kutafuna mukisoogo ate kintu okiza Yesu Kristo mulokozi wo nobatizibwa yogamba batizibwa kyali mwana muto simanya ne mukulembeze yaliwo simanya ne gundi yaliwo bantu bajja bitibwa byaliwo bambi nedda nti obagamba nti obukristaayo nzikirize ekirokole nzikiriza ekirokole ali nti si just bikomaawo nedda naye yenkolagana gyolina akatiwo ne Yesu Kristo okatiwo ne Katonda mu Yesu Kristo so ekyokola mukimanyi mukitegeera osooka kukkiriza n'oyatula obatizibwa n'otambula ku kigambo si ate kukikola ate n'obivaako okwozimbira ate n'osula mu ttaka okwata ekibala ate okwata ensiga ate n'oziteeka ku jjinja odakala oba obyonoonye bwonoonyi abamu mpi omukola jubeera enzigi zaffe kyokwemugisa ettatu nti kasaali kuliko ttatu yiine bwe kwerambyeko edda bambi ffe kennyini ffe kanisa gobeeraawo olabe omutunobakutunuulira noba talaba ebyokoze naye ngaalaba n'agamba juniya ono mutuufu okuva yakkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi we kuva lwe yeenenya wadde yali yagwandiika ti kuva lwe yeenenya mutuufu wanjawulo mukitegeera amin ekirala tetera obbagambaayira bayibuli zino seerabira mwazisuula muka temukyazikozesa bamugambe na bayibuli zesimu simbi naye bayibuli enebeerewo nti seeyo singa abamubeereyo mwaga kusoma ekigambo basome tekuli muliro tolinako sente sinya zegabula lusi neweebaka ogenda ozuuka nga kikyayisa edda n'ogamba naasoma olulala munnaye tomanyi lwaki wadde nyo okulwana olwotalo mu kaseera ako so nokola omwetegefu ate ekisinga okukula ekirala ekigambo kikubeeremu sobanyi bagamba Yesu Kristo ali mmwe era mubeeremu ye tujja kubakotoola olwana then obanga mumagazini obulala egenda ekkalira sobanki tugamba nti bayibuli erina okubeerawo ekujjuzeewo tomusirikale abeera ne magazini n'abaana ezibaka ku magazini ziwano n'obusawo
na mubibaga bibabye tisemba mune mere ne bintu bidala mishtegera bible zino zibereo ama ino gende bwo muzikira bazadde bamwe yomukola nsobi bible zino ziberengawo mutambulenga nazo nobogenda tekimukudya soko teka munsawo yange bible ni jolaba omuntu keyo ne mutumye mukono jaba mudetere kino bible ndetere kino tele mere ya waka ndetere obunga bwa waka ndetere no mande waka nitosa mugamba ndetere bible eno bible sina jenjija ate ne yesimu nsumba tusa chikola no faktu mko kusambula tena gaya jo kuna kusoma bibi to kusanya mubiri newe na kukusa moyo nikukuma mubiri kuma mubiri kuja kuma moyo jukira moyo kugende eri ne bakubuza sina kubuza kwa mkama ya bachi manyi fimo chiko akola nija sabaga la kula genti anti checho nti bili bili kwa account yo ile gondiyo no sete zili kwa account yo echilala abamu manyi no gamanti mwina na abana abana baba 5 mukaga abana mba wa bible yamuje bakozesa ne kuya masimu roma na tablet boyatika ogulenda ne bible titu kya kona sente bakoze bible yem oh my god banaye tuchusem abakiriza tuchusem echilala abamu mayo gena kukanisa kanina ne jende tinga kukanisa ni mayi bible simbe tero kusumbwa hosu novana kutota soma na chigamba cha doga soma ne tusaga musumba ojo sabira katina za lens WWE church wa WWE mtu kushinda of God anisite gama musumba aba kachiko kona ke kanisa sendeze zino mufunde bible olumba ganeze obwero so mukana kwa yo werere baba tusogaba olumu naye ngo mtufu dara wale watu wanofu na bible zo werere ndo za sigu nawo chimaini sigu mtu wanofu na bible wale baba chukwa ripoti gana naye nuzo nawo chimaini sigu wale watu wanajuku watu tenu mkisa wafuna ya werere kula bible kwa mtu yomuine vya mungu masimo vichi chitu chimu chukula bible nga tano wanka gansafi na napaka kuchukua ino kusuka netu ya gala kula bible tuwa nti mbutufu chewo nyesa goza gomoyo guachi ndi mkama ya gama ndi ya nesimo ye mtuwa yeneka ne bible ya bible togula buwaka ukunga amba dala ugomoyo guwa stan buwaka kukwezi sebi no kuzera vila vitu mwaka wa stani yetu kusazamu ya Yesu Kristo umulokozi wafe mkwano za nibawaga mba wade channel dm bloto viva dm video jazi teka waga video ndalezi kusa kwebio nesu ulezi singa kukwezo jazili video mjazi taba ni bloto nti bloto mino bili vitia tuwa ndela ni wabule mne bloto manye nti manye waje mbidja nti ya mbidja nti kuwenta ambu ya temgamba ate vya yiza nti nida ila mba video ni maanti zecho gilako ila mba nyo kusa kutigamu ni ya manye nti jabaya mba koku manye nti mrekira ugenda joina mba nabi sima msuwa pizari nga posa agenda yogilako tuwa nisa abana bibo bulimba ndi mne ina finisha to chino zima mne ito yoto change weke njini mkama yogira na hawa mkama akuwa gala weke njini veda mwombe na hati mkama soko gira na hawa ulida wamo temu ulida cha chizibu chibuzi wabu jira ne weke njini weku utandikida mkama yogira na hawa na kugamba ne mamu gira chibula mgena na walimba mbala kubiyo genu wansi mwita mbachala wakule mbugundezo ina mbio tukeri ngole ama hivira mene yukuliko na kugamba tako kuya biwa lide unakuruwa fumbirwa abana bolina amanya gabwe ebintu ngeye nebyo moyo je bulimba tujja jirwanyisa banabe bulimba tujja balwanyisa nafa natugato chitwa kata kufenna singa utoga sira kabira government watch mine ngize government nenza soko kulwana olutalo then nduka ngamba government nenga nze soso kulwana mbagala nyo mukama katonda balinde kama bakume nyeresu Kristo omulokozi wafe. Amina.